Tanga Odoi foot soldier. Tanga foot soldier awedde emirimu. Tanga Odoi foot soldier. Eh. Yali foot soldier we Makerere University awo okumala emyaka mingi. Nga musajja wakacyankalana. Nga yasibawo gate n'okukuma omuliro mu ba lecturer b'e Makerere. Nga babasasula sente ntono nga bwe baluddewo basasula. Nga yakipikamu omuliro. Nga yakipikamu omuliro. Nga era yakikulira. Eh. Nga era yalumiriza NRM okubba akalulu. Ovanga ku sente. Nga yakera ku makya naga nti NRM akalulu mukabba okufaako obufi. Bubbi era mutusasule sente zaffe mukole otya Tanga Odoi nga yateekawo embeera yonna. Yali foot soldier we Makerere awo university. Kati gye byaggweera nga bamuwadde omulimu yakulira akakiiko k'ebyaki? K'ebyokulonda mu NRM. Ssemujju Nganda Honorable ow'Ekira Eh. yamwogerako n'agamba nti abala bonna mbasonyiwa naye gwe Tanga Odoi sisobola kukusonyiwa. Ku lwaki? Olina layisinsi ekugaana okubeera omusiru. Alina layisinsi Eh. emugaana okubeera omusiru Eh, eriwa. Oli profesa mulamba. Oh, ye layisinsi. Profesa obeera ne layisinsi ekugaanira ddala obuteesembereza, obuteefaananyiriza, obuteefuula na kwerimbika mu busiru. Eh. Oli profesa. Kale tukwaniriza nnyo, wonna w'osinziira okutulaba, weebale nnyo, weebalire ddala. Eno ye Mboozi mu UG ate wamu ne Trend, kwe tusinziira okuba nga tukuweereza. Weebale nnyo okutugoberera wonna w'osinziira okutugoberera. Agange nze Geoffrey Mayanja, ndi wano ne Kanso Tegusuulwa Innocent. Musajja munnamawulire, musajja munnabyabufuzi, musajja musomesa, ensonga zonna zikwasaganya bulungi nnyo ate bulijjo era kyendekayo. Ssebo oli musajja munnabyamizannyo. Eh. Okuba nabiwumuza mbuwumuza. Eh. N'ebyemizannyo bye bya making. Yes. Mbadde ngenda kukozesa ekigambo kiteme kutyo, omanyi bw'okola direct translation. Era oluusi tebivaayo. Mbadde ngenda ekigambo ky'oluzungu kiri bye bya make, bye bya making. Mu Luganda, Mu Luganda bye byakukola. Bye byankola. Kati oluusi bw'okola direct translation, Ssebo. ebintu oluusi oyinza obutajjayo bulungi. Naye nafuuka kyendi na sports. Bino birala nabijja mu luvannyuma. Ssebo. Kanso nsanyuse okukulaba. Nange bwetyo ssebo. Bitambula bitya eyo? Si bibi, tuli mu Kawempe. Tunonya akalulu. Leero ennaku z'omwezi 6, kalulu ka nnaku z'omwezi 13. Ennaku z'omwezi 13. Yes, sir. By the way, nalabyeko awo Tang Odoi. Nga si musanyufu n'akatono ku byakolebwa e Kawempe eri ab'ebyokwerinda. Tanga Odoi ono, musajja akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM. Yabadde ku mukutu ogumu ogwa TV ng'alaga si musanyufu n'agamba nti otuuka otya okuleeta yakisa kingeri ya butujju. Ne bata nti noleeta abantu ku candidate ng'agamba Nalukoola eyakkirizibwa akakiiko k'ebyokulonda okwesimbawo ali mu mateeka, gwe noleeta abatujju bakole bye bakola mu maaso ga kamera. Era ng'akyewuunya n'agamba nti abantu abo beetaaga okukolebwako, naye ng'ayogera bino oba oli awo tebatera kusangikasangika. Musajja muna NRM, simanyi Tanga Odoi ono oba, ebimukwatako oba obimanyi. Era nkakasa okuba nti nno ozze omugoberera because ensonga zonna ogezaako zigoberera ng'owamawulire. Naye ng'alaga nti si musanyufu n'akatono. Era nalabyekawo amaloboozi agamu nga gagamba nti Tanga Odoi anaasigaza akalimu mu NRM okusinziira ku njogera because tebamanyidde nnyo bantu ku side NRM kuvaayo kubaako ne kye boogera nga omukulu Tanga Odoi, bwe yakoze statement eyo ng'avumirira ekyakoleddwa e Kawempe. Okay. One, Tanga Odoi simumanyi nnyo ne nja mwogerako ebitono bye mmanyi. Omanyi mu public forum. Now, Tanga Odoi yali professor w'e Makerere okumala akaseera kawanvu nga be baliisa Mwami Museveni akakanja. Era nga yabeera e Makerere awo n'agamba nti, Mwami Museveni agaba atya afuuka atya vice chancellor, kubanga wano tuli bayivu n'ebirala. Era nga yakunga ba professor b'e Makerere ne ba lecturer okwegugunga. Tanga Odoi foot soldier. Tanga Foot soldier awedde emirimu. Tanga Odoi foot soldier. Yali foot soldier we Makerere University awo okumala emyaka mingi. Nga musajja wakacyankalana. Nga yasibawo gate n'okukuma omuliro mu ba lecturer b'e Makerere. Nga babasasula sente ntono nga bwe baluddewo basasula. Nga yakipikamu omuliro. Nga yakipikamu omuliro. Nga era yakikulira. Nga era yalumiriza NRM okubba akalulu. Ovanga ku ssente. Nga yakera ku makya naga nti NRM akalulu mukabba okufaako obufi. Bubbi, era mutusasule sente zaffe, mukole otya. Tanga Odoi nga yateekawo embeera yonna, yali foot soldier we Makerere awo university. Kati gye byaggweera nga bamuwadde omulimu, yakulira akakiiko k'ebyaki? K'ebyokulonda mu NRM. Ssemujju Nganda, honorable ow'Ekira, yamwogerako n'agamba nti abala bonna mbasonyiwa, naye gwe Tanga Odoi sisobola kusonyiwa. Ku lwaki? Olina layisinsi ekugaana okubeera omusiru. Alina layisinsi emugaana okubeera omusiru eriwa? Oli profesa mulamba. Oh, ye layisinsi. Profesa obeera ne layisinsi ekugaanira ddala obuteesembereza, obuteefaananyiriza, obuteefuula nakwerimbika mu busiru. Ng'oli profesa, era profesa okubeera omusiru musango. Musango. Profesa okubeera omusiru guba musango. Guba musango gwennyini oguwedde emirimu. Ssemujju Nganda bwe yamugamba nti abala bonna nyinza obasonyiwa, nigwe Tanga Odoi sibula, kubanga ekituufu okimanyi, neosasulwa kwesiruwaza. Ebyo agenda okubimugamba ng'avudde Makerere, nga yeesoze n'ali mu kubeera chairman w'akakiiko k'ebyokulonda. Nga yakalimu. Teri kalulu kabeeramu kubba wano nga kalulu kamyufu k'NRM. Oh. Kekasinga okubeeramu okubba, akamyufu k'NRM. N'obuvuyo. N'obuvuyo. Era Tanga Odoi ayingirawo n'alangirira gwayagadde, n'atambula n'addayo e Kampala. Bonna yabalangirira, ava buvi eri n'alangirira nti ono gwe tugenze naye. Naddamu n'agirinnya mpenkoni. N'akomawo e Kampala. N'akomawo e Kampala. Now Tanga Odoi aleme tuzanyisa kye bayita reverse psychology. Reverse psychology etegeeza atya? Tanga Odoi akuuma mulimu gwe. Agukuuma ate nga bano abakola ebikolwa bino byavumiridde, nga tusuubira okuba nti bakama be be babiri emabega. Babiri mabega. Era era akimanyi, era yagambye n'okugamba nti oyo akulira poliisi, eh? Avunanyi, bamuvunaane, bamunoonyerezeeko. Olw'ebikolwa ebyakolebwa nga NUP ng'erukira e Kawempe. Tanga Odoi afunye afunye eddirisa mwayagala okupulukira, okupuluka. Okudduka. Agamba kyatutegeeza bagenda tuwangula n'enfunye ekyekwaso, kubanga yagambye twakoze bulungi strategy zaffe. N'omukyala Seninde akulira director wa mobilization ali mu NRM. Ekibalo kyaffe twakibaze. Oh. Tugenda kuwangula kalulu, ate mwe ne muleeta jati neekola effujjo mu bantu. Kitegeeza ne bwe tunaawangulwa temumbuuza. Akuuma mulimu gwe. Eri bannange. Kati abadde anoonya engeri gyakivaamu, tanagiraba. Kubanga basaba sente nyingi nnyo kawangula. Twetaaga sente ez'okuleeta abantu abatali bakawempe, twetaaga sente ez'okugira register, twetaaga sente ezinaabeerawo nga abakuumaddembe we bali bangi abali mu ngoye eza bulijjo. Twetaagira ddala abantu nga 800. Twetagayo akasente ak'okugabako awo. Yes, ak'okugabamu awo. Kati konna kaavaayo dda, ate otya nalukoola amaanyi galeese, togenda kuwangula. Accountability. Laba poliisi bwekuyamba nogamba, ha, mbadde ngenda kawangula, bamundetedde obuzibu. Ah. Apreparinga mukama we. Akimanye ni advance nti bagenda kuwangulwa akalulu, akola damage control. Yeri abiyita byangu, alaba ekiri mu Kawempe kitokota. Yali abiyita byangu, yali abiyita byangu. Kubanga n'okubba kuyina we kukoma. Omubbi kizibu nnyo okujja okubba mu ngeri y'effujjo. Era naye alinda ne buwungeeramu. Najja mpola ng'asotya bw'amagaamaga. Ne refari agaba penalty ey'amankyolo alinda ne muyingira bokisi. Kati omupiira gwa NRM teguyingira bokisi, refali alyoka agaba penalty. Bayinza nokukubira mu center. Andi mu center, ate ng'ogaba penalty mu center. N'agibawa wali. Penalty tasobola, teri refali ayinza kikola. Oh. Ne bw'aba nga muli wanguze asookera ddala ali mu Guinness Book, tasobola. Era agamba akuyitako ono ng'adduka n'agamba muyingire box nammwe. Yingira box nawe gabe penalty. Ninga obusajja bubalemeseza okuyingira box. Kati oyagala refali akola atya? Tanga Odoi oyagala akola atya? Tanga Odoi talina musango, akola atya? Kubanga gwe refali yakugamba nyambaako, nyambaako weesonse nga be penalty, manya nga be oba red card. Kati ate gwe obusajja buli clean, kagaba touch emu ne kayimirira. No, touch emu ne red card nekulema okugaba. Nojja ne kakutoolako nga Nga tekakonyeeko. Tekakonyeeko. Refali n'agamba nti offside, ng'omusajja tali offside, n'atayomba. Kati refali ne bimutabula nga talina bw'agaba red card, talina bw'agaba penalty. Akalulu ke Kawempe kalina ekintu kimu kyokka kikalindiridde, kulangirira Nalukoola. Kikyokka ekirinze, kumulangirira Nalukoola. Ate naffe twagala ku luno Nalukoola bamulangirireko mu ngeri etegeerekeka nga gye balangirira abalala. Etya? Babe nga bakabalako obululu 60%, bagambe nti obusigaddewo ne bwaba tabufunye alangiriddwa, enduutu evuge. Nga bwe bakikola wa? Nga bakikola wano. Tokimanyi bakikola, bagenda okikola mu January, toliiwo, tobaddeewo. Anti obw'e Kampala tebabubala, babala obwajumani, obwekoboko, obwembaale, obwendo. Obw'e Kampala bugenda okutuuka nti wadde obw'e Kampala tebunnatuuka, tebulina kinene kya nnyo kye bunaagattako. Musajja tumulangiridde. Gw'omanyi akalulu we bakabalira? Enamboole wali batera okukabalira. Eh, obeera tally center. Enamboole omanyiwo? Manyiwo bulungi nnyo ku kisaawe ky'omupiira. Ate ekireka? Ekireka mmanyiwo. Namboole ali mu kitundu kyawo. Si bweyogerere? Ali mu Bweyogerere. Eh, bwegaba Bweyogerere awo. Kati abasajja bakuba akalulu wano ne kakubibwa, olunaku ne lukya ne buziba ng'obulu bwa Jumani n'obwekisolo n'obwekotido butuuse enamboole, eh? Eh. Obwa Bweyogerere nga tebunnatuuka. Ovanga kalulu, muntu wange, ovanga kalulu. Nga tebunnaba kutuuka. Teri nobwe Kampala. Kampala terina ba MP 6, 10. Muba mulondedde wano, Eh, nga Nambole wali tally center mulengerawo waawali. Bw'okowoola omuntu akuwulira. Naye ng'oba mutebunaba kutuuka. Tebuddatuuka. Ng'obweggulu butuuse. Bubweggulu weebuli tayali, n'obwajumani, Kihula, Koboko, bwonna weebuli. Oba bwo bugira mu ngeri ya sayansi ku simu. Eh. Ayayayaya, kano akalulu kyova olaba ka protest vote. Abasajja basoma akalulu awo okuva ku ssaawa 2 awo ez'ekiro. Eh. Eh. Wano wonna tuvaawo bulungi. Ku garaji ewamandeevu. Endulu nga ziraya walaala. Kakati kye tulina okukola, akalulu kaba bwe kati: ku garaji ewamandeevu, NUP 338, NRM 17. Kati wolondodde n'owaga. Kati mu Kayembe 415 NUP, NRM 32. Endulu ne ziraya. Neraga Serengeta wamama Nakandi, NUP 555, NRM 3. Kati awo nolyoka ofuna amasimu ate agavaawo emasaka. Kiri kitya nti ho wano munyende ekibaddewo kyetumukoze, na wano ekitumukoze, enduulu neevuga. Nti wano eno wafunyisewo kamu aka NRM, naye kamuwadde, bali mu kumunoonya, beebuuza ani oyo. NUP yafunyeewo 7. Ya 7. Kati mukuba enduulu kumpi baleeta VAR. Omanyi kati omupiira ogwatuuka tosooka kujaganya paka VAR nga emaze okusoma. Bw'omala okuba akatimba kola bwoti, osooka oswamye. Wano muli mukujaganya, naye bali abasajja bagenda mu VAR. VAR egenda okujja mwafunye akasanvu, gabaga mulinawo 23. 23 bwe muyinawo VAR ebwegamba obulu bwa Uganda babala ba VAR, tebabala buyingidde katimba. Kati opposition obuzibu bwe tulina tubala bwa katimba kanywedde. Ti omusajja omupiira leefu kyekitula mu VAR ng'omupiira agukubye bulungi mu katimba takuumye nti alindako ogenda okulaba nga atandise okujja bwati ng'akutte ku kutu bwati mbwawuliriza. Mukadde Museveni agagamba mweyongereyo nga mukamba muzibu. Mugenda okugamba nti mukulu goolo evudde mu center. Yes. Ate kaakati gw'ogamba musibe tugira tulindako olina bw'ogenda okuwuliriza. Goolo enywedde ogiraba. Ogenda okulaba nga akasajja kafubutuka kagenda ku vidiyo. Kati ku vidiyo kava ku vidiyo katambulamu ebigere bisatu kakoma waira vidiyo kuno kakoma kamaliridde. Omanyi akakodyo kekagiramu? Labayo. Omuwanguzi yono. Ne mugamba akasajja oba tukakolera eki? Akasajja kakati ku luno protest vote kitegeeza teri VAR. Twagala goolo ffenna gye tulabye. Sikuddira busajja bwo buli eri mu kasenge. Bo ne bugamba mbu bwe bubala goolo. Protest vote etegeeza. Kati kye tutegeeza protest vote etegeeza tetwagala VAR. Gw'ogamba obusajja bwo bwekwese bubale goolo bwe tutalaba mbwenywedde oba tenywedde. Protest vote tutegeeza twagala goolo ffenna gye tulabye n'amaaso gaffe. Nalabako awo nawulira mu Premier League esono gwe tulimu eyayita waliwo okubaganya ebirowoozo nga bagamba nti VAR tugijjewo oba nedda. Ntegerekesa bulungi kyaliwo. Nga bamu bagamba nti tugirekewo etuyamba. Nga balala bagamba nti eveewo. Kati samanya gye kyaggwera naye yasigalawo. Ekyaliwo. Kaakati bano bannannyini kugikozesa bwe baba bo bagyagala bamugenda kikola mutya okugiggyawo. Fanti goolo kasita enywa ng'embuto evuga ng'enduulu evuga nga tuyingira mu kisaawe. Ng'ekisaawe mukiyingira. Goolo kasita enywa teri byakulinda VAR. Enywedde ffenna tugirabye. Musajja akubye waya kuva mu center ekutta akatimba. Ate lwaki ogikeberera eri mu kasenge? Lwaki ogikeberera mu kasenge? Ani atagirabye ng'enywa? Buli omu agirabye omupiira omusajja agukubye kuva wali kumpi na mu center ne guyingira akatimba. Byabakama refali bala goolo. Teri byagamba mbu ate ogenda kuwuliriza ku ssimu. Bala goolo. Kyangu nnyo. Kye bayita protest vote. Ffe tetukkiriza mu VAR. Twagala goolo eŋŋanda yennyini gye tulabye n'amaaso gaffe. Tanga Odoi akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM. Abantu bavuddeyo ne bagamba nti oba oli awo ku luno y'omu mu abo abangi abaawukanyeeko ne banna NRM abalala n'abakungu abamu abali mu gavumenti. Nga bagamba nti oba oli awo ku luno ddala kyasusse naye okulaba nti waliwo ekitatambudde bulungi. Tewali kyasusse nga bwe nagambye akuuma mulimu naye abimanyi nga ye ate tebateekwa kuba bamubriefinga ne bamugamba ekigenda okubeerayo kyonna ebizannya baagimanyi. Tugende ku sipiika wa parliament, omumyuka wa sipiika wa parliament yavuddeyo n'agamba nti ebyo ebikolwa ebyakoleddwa ebyo bibi nnyo nnyo nnyo, era n'agamba nti n'oyo eyakuba ow'amawulire ga nti ekifaananyi ekirwa kye yakola tayagala ggwanga lino era nga naye yeewuunya ebikolwa by'okukuba abantu mu ngeri bw'etyo. Naye musajja munna NRM ate ya sipiika wa parliament. Kati waliwo ebikusukkako ng'oteekeddwa kuvumirira naawe ne bikusobera kubanga ebisinga abamu tebabeera mu pulaani. Naye nga anaakola atya? Bw'otunulira ekyabaddewo natunya munamawulire gwe baakuba, waliwo ne juzi owa NTV gwe badde baagala okuggyako Kamera bagamba mbu aggyemu ebifaananyi. Eh, namulaba awo. Abasajja abakutte ebigemera wala 10. Musajja wattu nga agudde wansi alaajana. Naye nga bongera kusamba nakumukolako bikolobero. Bantu 10, omuntu omu talina mundu, talina ki, munnamawulire agudde ku ttaka, bongera guno omuggo. N'amuwuula guno, naye nga naye wa poliisi obusungu abuggyewa okufubutuka okuva eri n'okufuna ono gwe bataayizza, kubanga no mukanyologano oyinza okugamba nti omusajja naye akusimbye olukokola n'onyiiga nawe oba nozza. Naye ng'oli ali mu birala nnyo wa poliisi n'afubutuka. Nalaba nga bakutte najja n'awuula omuggo. Nga ye awulira alabika aludde okuba. Nebeerayo akatambi. Nga ye awulira aludde okuba. Naye kakati baddange, abantu natululidde omuvubuka poliisi ng'erina pepper spray. Ng'emufuuyira omusajja mu face. Bano bakuba engwala, ono bwakuba ekikonde. N'agwa wansi ne bapouncinga ng'ali ku ttaka. Naye ng'ono afuuyira spray, pepper spray. Ono amukuba, ono akuba kikonde, bantu 10 ku muntu omu. Naye abapoliisi abo batendeka bulungi. Kubanga osanga kye babatendeka ekyo. Nti one on one oba wa poliisi oyo ayinza okuyitawo siraba bulungi, kubanga abapoliisi baba 10, omuntu omu n'abatagaza. Nalabako awo omuvubuka katambi awo, naye ndowooza byemabegako. Naye nalabye abaana bakazizza. Waliwo abavubuka baalinga 2. Abasirikale baalinga mu 5. Naye kwaleka akavubuka kamu ak'ettabbu. Kati bakakwata kagenda katabula omukono awo, ne kakuba ono, n'agwa, ne kakuba oli, ne baagala okukatayizaawo. Omusigala omu n'akawamu jaabu awo emu, nako ne kamuleetera. Kati omu n'akakwata essaati, kati mukakwata essaati ne kagira kati ne kagita. Ofiisa yasigaza ssaati, ne kassaako emisinde. Kati naye ng'ebikolwa ebikolebwa e Kawempe si birungi. Tubivumirira lwakuba ku luno poliisi yawonyeemu ekifaananyi kyayo kyalabikiddwa nti Jati bwe yazze. Kati poliisi nebanga efunamu obuweerero. Okuggyako abapoliisi abatono, oyo gwe twalabye yaleese embooko akube. Ne wano center stage eri ku Jati okusinga Uganda Police. Nga tumaliriza ku Tang Odoi. Kubanga wano ogambye nti asigaza mulimu. Akuuma mulimu. Naye anaagusigaza kubanga oba oli awo yayogedde bakama be abantu abasinga bye balowooza nti tebakkiririzaamu. Agenda gusigaza kuba byayogera bamanyi tabitegeeza. Bamanyi nti naye anoonya kalulu. Ayagala public efune sympathy nti NRM tebimanyi. Ani kakati poliisi eyalemeseza akalulu ka NRM ng'ekuba aba opposition. Baagala obukyayi babuteeke ku poliisi. Era balowooze nti gavumenti tekirina mu mukono mukuba embooko. Kyekyokka. Omulimu agenda gusigaza tewanabeera nsonga zonna, akyasambye bulungi ku saidi yaabwe. Kuba juzi baamubuuza yagamba nti 2026 tuleeta mwa Museveni. President Museveni gwe tuleeta 2020 muki? Tava ku main. Tava ku main. Ssemujju Nganda n'amugamba nti naye professor gwakulira ebyokulonda. Era banaagamba nti kati olwaleero ekifo ky'obwa president flag bearer. Gwe ensonga ezo zikwata ku ggwe.